Tebasobola tuwangula mpozi nga system obweri byabo binawe tebirekiriya mwana siri musanifu ya dena kobina bigenda maso wana bikabya no mwana ali mu lubuto wanji bina biri wana bikabya no mwana ali mu lubuto gola atya nawe kaleka nawe. By the way, batusibaka akalulu kano aka online netukiriza feti musaha netugamba munaye tetujja kuleetawo okusigangana muguwa katukirize tugende n'ekyabwe ne kati tunula vulugu ali wano nawe oli muntu mukulu n'omuziba atalaba awunyiriza n'amanya nti wano waliwo vulugu oba kitegeera okulonda bagambye sawa mukaaga bagenda kuba balangiriye ekitundu ekisoose n'okulonda tetunatandika final ate nalonze. Sinalonde simu zaganye tubanga abatanatandika kati simanyi sawa 10 nemo batugenda kulona paka sawa kino kalimu mwaka lakaluka kayimirizibwe kasazibwemo tweyong tugire system je twaga batulonde bilala kubaka kino bigundi yugana kugundi yes bino bifu bifu nawe kati mubyuma bilia byumo manyi bikola ki obudde buno ekyuma kyo kiragira kye kikola kati tumanyi babiragira kola ki amanya gwani Irene unique. Yeah, embera just na babu bezi gena maso ngabe tuwabade tujisubira kwa buli chimu buli chimu chitukanga tumaina cha tulese kuwe bintu bilinge byaweddedda. Kye chibakanga. Bakati tuze kulonda tugenda baguddewo kulonda batugame fena tulune ku screen bibyo bitandika tugende bintu ebitandika babireta chat already zili filled. Kati simanyi oba tugenda mwezo ne tuongerereza ko babululu bwa mwaka kite tumanyi fena bye tuli mukulonda. Achama simu gona negasoka gajaminga. Numula kati muli mbativu nensonga zikina maso. Tulabika tuli ku kintu kicham. Tetuna kozesa bintu bya technology. Tukirize ngafe ngafe. Tetuna tuka wao. Tubale mutwe ku mutwe. Tetuswala kuba ze nono zaffe. Tuli ba mutwe. Tubale mutwe ku mutwe. Tumekwefuula bintu bya kizungu. Bigenda kutu. First of all, Uma yatuweleza program. Kuba akalulu kano era wetutuukidde ku lunaku olwaleero. Ng'ekintu kya online voting tujja tukola ki? Tuki. Abantu tuchemulugunya kuba tetukitegeera ng'ensi. This is something that needs sensitization. This is something that needs people to be aware n'okumanya engeri gye kikolebwa. So tugenze okujja wano nga tumanyi bakitereezezza kuba ffe tujjidde ku programu. Program yadde ino okuraninga okuva ssaawa emu n'ekitundu era zatusanzeewo wano mu kisaawe. Program etandise okuraninga ssaawa nnya kitundu. Ssaawa nnya kitundu ne batuyitanga ba witness nze nsoose ku table. Ne tu witnessinga. Wamala oku witnessinga mu abasooka okulonda nga tebannagamba we bagambira open it is you that first vote. Fenna abali wano tetuyingira ki system. Then ate ku dashboard ne basooka bagituteerako eddakiika asatu nga batulaga tiateyo dashboard yeebala. Kati dashboard yeebala nga tefe abalonzi tetulonda. Ki ekiba kibala? Ekyo kimu. Ekyokubiri dashboard ebaddeko eddakiika asatu ne bakola ki? Ne bagikatinga off. Ku outline gye baatuweereza ku programu y'olwaleero tulina okuaccessinga dashboard, tulina okulaba codes ezitulonda. Tulina okulaba graph buli kimu kirina okuba visible. Nessaawa ya kakati mukiraba biri off. So are we voting, are we not voting? Interview esooka yadde yakulangirira bululu ssaawa 6 kitundu, obuddako bwadde bwa ssaawa 9, obusembayo bwa ssaawa 12. Tebasalangira na bwa 6 nga ne first interview tetunnalonda. So bino bbe bino sazibwamu. Tudde ku gundi entuufu nga ekonomi yaffe kyemanyi. National Theatre etegeke wano ku umo obululu abantu bajja tusimbe line ya ballot paper. Uganda nene ate abayimbi bangi banata okuvaje banavo okutuuka neno kino. N'omukulembeze w'eggwanga alondebwa district season na mu Uganda muno ate tetulondangako online kati tekigenda tandikira mu uma. Tusoke tulonde ku ballot gye tumanyi nga bwe batu training era kye bali agala mu future ya gospel yakozesa nkola ya bantu bagendanga mu region gospel parts. Federation ya gospel yakozese eyo ba prince nyombi bakozese enkola yokola ki eyogenda ku regions ejo kijja kuba kyangu kitegeza kuba bine bya system bikoze ki biganye mbirabyeko biganye gundi ziziryo ziraba tugamba katukirize batukole ki tulondere mu digital world olwalero ne batusomesa buli kimu ne baleeta abantu ne batuganti ne system ya feno yennyini e-connectinga ne electoral commission system eyaffe ya Uganda wano. Ne tubabuuza tebasobola ku hackinga system yaffe mbu tebasobola ku hackinga. Tubadde mu kutestinga ekintu kye batuwa okumala ebbanga naye kati olwaleero tugenze okutuuka nze abantu bange batuse ssaawa 12 wano baasoose n'abateesiteesa okutuuka wano nga baakedde omuntu yenna omuwanguzi ennyonyi enkeeze
Kireyo sinyi nganyi. Bakedde wano zero bwedda nyina abantu bange. Tuli wali wansi. Nzize n'abasajja abarasta nga ibi. Bali yao balinze bulinze akalutu. Kati mbagamba okulondo inoka ngoli memba wa umma. Abantu bose n'ebikumi bibiri ba memba. Kakati nzo olwalero siberanga kona muntu yenanga si memba. Atera n'atali memba mugamba mpe sala. Omulalanga muyimbi nga si memba mugamba joininga umma. Kuba abantu abali wamu eyo umbrella nga tuli wamu. Yegendo lwalero nze singa sikuganti kwagala nnyo music. Singa natandise dembera wano. Naye mpulira nti okutandika ekyo kijja kummalamu nze nganza omusajja omukulu ate kya ne music gwe tuzimbidde bbanga kuba ndi ku basajja abatandika music mba nyononye kino kintu nga bw'okiraba bwe kiri bano bakisalira amagezi oba bongezaayo akalulu nze najja kuwangula kalulu kano abantu bambirivingiramu from day one nyina obudde obwaba commission yabwe ebadde netefutefu ogenda mu digital elections bwe tugamba nti ebadde netefutefu kuba twagisaba nze kennyini twasaba akalulu ne tugamba nti akalulu ke tugenda okulonda katulonda akalulu kaki ka ballot papers abantu bajje balonde ne tugamba nze kennyini nga candidate omu agamba ate tulonda mu kalulu kano ka digital. Nze bwe nalaba nti digital fene tusobola kulwanyisa technology. Kubanga n'olwaleero ne kamera ze tulina nabiki yonna technology. Ne mala ne ngamba nti bwe baba batadde wekyo kale tulonde. Nze ne nzikiriza nti tulonde. Era nzize nga mmanyi ngenda kulonda. Ate technology gwe nakkiriza ebyuma kwebiri. Ebyuma kwebiri byavudde kodda. Nga gusaba electoral commission nga yo ekoleche chidako. Nze kyensaba electoral commission obutayonona mbeera ya muyimbi mu Uganda wano. Tekeera ku makya n'erangirira. Kuba ne bweba erangiridde nze nganze. Percentage gye mbadde nsubira okuwangulirako abantu bano esobola obutatuuka. Nze nagamba ngenda kuwangula akalulu kano mu 80% nga mbawadde 10-10. Ababiri abanneesimbyeko. Saa n'esindi. Yes. Ne kati olwaleero bw'otunuulira embeera eyo eriwo. Sitegeera kikiriwo kubanga bagamba nti n'ebyuma bigenze okukyankala nabiti nga ndi waggulu wangi ozanya lwadibitire mwesanzi n'agamba temugezaako ne mulangirya mbu ono yawangudde lwaki omwanguza abeera omu omwanguza nze nakkiriza era nzize njogera nga ngamba nti omuntu yenna anaaba awangudde naye ng'asooka okuwangula nze yes nze nnyina okuwangula bwe mba siwangudde omulala n'aba nga awangudde ndi lwedda okukola naye era sisitemu singa ebadde etambula bulungi nga bw'erina okutambula have no problem mbadde siina mbeera yonna nti kino oba kiri sisobola kukikkiriza olw'ensonga egundi ka siteegi ze bweti sisobola kukikkiriza mu butuufu sisobola Talika Uganda jeri mukasa TV mnyenye gwanga nze stickman mu Sudani nchama milanga mansira amalobozi agenja olovolva same same irodi bitem agamba yesa zobitabalangirira teta kulangirira mbu ne bisidika abaye tabyagala.